Abantu butona iwetaaga okolaki okubutegeera mu ngeri yaabo kasano kamisi nga tulaira mu kategeera pekiri oyinota ebirowoozo abo bakuyingira mu bwongo bakuwaako kyotuuka n'otegeera bakuzanira ku bwongo bire ebindi bazibawo oteekwa kuba n'obwongo obusimulukufu era ba politicians bakikozesa ino abo bulonda nimu kubenga nimulwana n'okulwana aye ng'oli kulwanira politician ategeera nti entegeera y'abano ekomaano njaba taamu kadozi katono buli muntu ayikirize kyendiko bakyeta programming bantim inji tije maiso so Papa Clement asooka naye asooka okulondebwa nga papa era nga ba bishop bayine n'abamulonda bamutyamya ku ntebe y'obwa papa mu bitundu eby'e Roma nga ne bishop wa Rome ayera nga n'atwani ba bishop abandi mu Roman Empire yesebo era nga bamaze okumulonda galiwo bingi n'ebyamala nibirako oba myaka ndigezaako gifunza ku lwa time tuyingira omwaka ogw'ebibiri 17 CE 217 Christian era eno nga ni Yesu amaze okola ki okwida n'okufa kwe n'okuzuukira kwe tuli mwaka gwa 217 tukaligeza 12 aye tukainageza mwaka 10 aye tituliko banti ensi awo nga yakatondebwa emyaka 2 ensi eno yatondebwa emyaka there are so many million years abantu baidimbo ensi yakaba emyaka nga 2,000 ejo ni mumbale eno je tulinawo aye ensi yali ebeirewo so many years so mukubala kuno okwa kalenda netandika kwali babalanga kuva ku 10 kuikalansi babikyusa twatandika okubala okuva ku 0 okwiraga waigulu aye nga ate embala entuufu naye okuva ku 10 boyika awali 0 guba mwaka mulamba aye obuli balo okuva ku 0 kwambuka buli gali 0 tiguba mwaka kituufu ekyo twasoma ku psychology mu human learning nti debeta class interview nakikobera nti okuva ku lw'ebbalaza paka olw'etuuka olw'ebbalaza 3 aye abantu abasinga baidimbu 7 nti omuntu ayazaalibwa mu 1990 kyerero omwaka ogw'12 gujja okuwaako aba talina myaka 10 aba ayina emyaka 10 nagutya namulala kubeera 0 ey'oku 90 mwaka mulamba ni 0 eri ku mwaka ogw'12 gwona mwaka mulamba ayi bobalo lozo tijika between 1990 and 2000 jiri emyaka 10 ayi nga jiri 10 nagutya 10 namulala obuntu butona ibulumya abantu omuntu okuva olw'esande paka olw'esande 3 niwo balira ku ngalo 8 omusanvu guwaayo ku lwa 6 bekiri so nene embala gye tuli kulingirira entuufu yali yakuva wangulu boyika so tikuvansi boyambuka never ekyo tikisoboka buti ate kayiga agwa kuba kyali banga bala abali mu nsidire dindi geda abagalabu kayiba embala yayiba kayiba kyali banga ebintu byayiba babala ebintu byayiba era galiwo okwemulugunya kunjini okuvaako mubebeeta ba papa abandi era mu biseera bya 217 CE Carutas ayasooka ngono papa yafuna ino okuwakanizibwa mu ba bishop sani nga kanti enondebwayi tiyali ntuufu nga bakabati ya bataamu ba father abaali bakalituuka ku myaka gyakufuuka ba bishops balonda bayongeramu ebintu byokwongeramu obululu birwire ino biri byavaira bityo birwire muko ni mu bazungu ayi bendoza nti biri mu Afrika wonka ffe tukali n'omukisa era wano mwingira mu ni politics king oba kyabazinga kubayita Constantine oli kuli bwagema obuyinza mu Roman Empire King Constantine ono ni yali mba kings oba kyabazinga abamaanyi eno abogerwako awo mbitundu bya abali abatutumufu munono muli ba Julius Caesar ba Brutus bano ba ono mwene ali Augustus banjino but abamaanyi eno nabo nga Julius Caesar walingira no Constantine bwagemamu yalangirira akati obukatuliki bulina okulemberwa papa ngati ama mu bitundu ebitwalibwa the Roman Empire era nga king
ayina okubaawo nga bali kulonda mwene talonda aya abaawo nga bali kola ki bali kulonda ensonga eyo giwulire talonda aya ayina obaawo nga bali kulonda okumana nani mwene akoze eki awangwire awo wetulijja kutandikira nakibona ku mukalulu ka speaker president talonda yaliwo yaidawo mwene nenkofiira ndo okutegeera awangwire nga bwe kiri ere nti yeno le talonda yakola ki oli kuna basa ndikwira mu dakiika 3 kwida